Omulabirizi w'emikono James William Sebaggala akunze abakristaayo okuggwayo okuwaniriza Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Zealand Ntagali agenda okutalaga obulabirizi bwonna okuva n'enkya ku Mmande okutera ddala ku Ssande. Abato, abakulu, abavubuka, abaami n'abakyala. Kale nno okukyala kwe kwetegekedde bulungi. Obubaka buno Sebaggala abutisi ba Ssaabadinkoni abakola obusaabadinkoni omunaana obw'obulabirizi baali bayita mu nteekateeka esembayo mu kigango. Tuzze wano olunaku lwaleero okulaba nga tutaanya enteekateeka z'okukyala kwa mukadde waffe Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda. Agambye nti wakulamula ebitongole ebyenjawulo omuli abaana, abavubuka, abakyala n'abamyabufumbo n'emirimu egy'enkulaakulana. Abaana b'amasomero, abaana abavubuka, abakyala, abaami. Bassaabadinkoni balambuludde engeri gye beteekeddemu okwaniriza Ntagali. Kwatagana n'abaana abavubuka, ababoodabooda era tukwataganye bulungi n'abantu ab'omu kitundu. Agenda okugatta abawera kumpi nga 20. Ate omusumba Jjuji Nninyika obusumba bwamala ng'oggombola ennansa n'akubiriza abakristaayo okukkiriza Katonda olw'ebyo ebintu gye byabeera bakoledde. Okubaako ne kye batoola olw'omulimu gwa Mukama. Kandi tubaza Katonda olw'omulimu ogwo ogwakoleddwa okufuna ettaka. Bino Kawuma byogeredde mu kusaba bwe baali basonda ssente ez'okuzimba ekkanisa ya Ttabo wamu na Church of Uganda esenga ku Kyalwamala mu disitulikiti wa Kiso. Kawuma agambye nti abakristaayo bangi abafuna ne balimu okuddiza Katonda ate bafuna ebizibu ne baddukira gy'ali. Ate okugaawa kwa mukisa okusinga okutwala. Ettaka kwe bagenda okuzimba ekkanisa lyava yuda famire y'abategira lyakulya njo Profeti Consultant nga lyamaze obukana 40. Bata ategeeza nti ettaka lino yaligulidde ekkanisa si lwakuba nti alina ssente wabula olw'ebirungi Katonda byamukoledde. Tuula ku ekyo kyakukoledde omuddizi ye spiriti eyange kama Katonda mulimpulira nga mulyaza amaanya. Omulimu gw'okuzimba ekkanisa tenyibwa y'omulabirizi n'ebirala kwetaagisa obukadde 5 era nga ku mukulu guno basonza ensimbi obukadde 6 ng'entandikwa. Ko nti mwandi lwate abagi batera okuyita batera kuvaamu kamukamu. Henry Nsubuga, Mutyaba William ne Fiona Nalule be bakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.